Abatembeeyi nga bakulembeddwa mu John Kabanda ssentebe w'ekibiina ky'abasuubuzi ekya Kampala New Generation Traders balaze obwennyamivu olw'abakulu mu kibuga okulemererwa okubawa ebifo ebirambulukufu we banaakolera emirimu gyabwe. Bagamba nti KCCA yabasindika mutalo obw'enjawulo n'ebizimbe gye baba bakolera kyokka obutale bwe batuuseemu emidaala gyaggwayo dda nga wala giri ku buseere ng'omutembeeyi alina kapito omutono tagisobola. Babadde banoonya kyakulya ng'abamu kapito waabwe gwe mutwe guno gwaleeta najja nannyonnyola omuntu n'amuwa ebintu n'ateeka ku kkubo, abalala kapito yenayina baamuwamba ne bamutwala. Bategeeza nti bawadde abaddukanya ekibuga ebbanga erimala okubateerawo enguudo ze bakolerako n'essaawa entongole ze balina okukoleramu emirimu gyabwe kyokka tebalabangawo yenyeenya. Ne tukkaanya nti ng'ennaku z'omwezi 14 zigenda okutuuka ng'ebisaanyizo byonna byonna bye twabagamba omwali okutuwa amakubo omuli Allen Road, Lasidi Kamisi Road, Sebana Road, Namirembe Road, n'enguudo endala ze twayogerako. Nga tuva saawa 11 ng'abaduuka gamaze okuggala. Batisiza okudda ku nguudo okukola sabbiiti ejja nga Kabanda bw'ataanya. Mujje ku buli street munoonye abakulembeze. Tubalambike bulungi nti mulaba ebifo bino obukomera bwe buno bwe mwagala okussaawo n'ebimuli naffe tubyagala ekibuga ekiyonjo. Tubasomesa. Abantu abali maduuka abafuna obuzibu olwa COVID-19 nabo bafuuse batembeeyi. Kyokka bino olubijje mu kamwa RCC wa Kampala Wood Hussein n'abalabula ku by'okudda mu kibuga nga ne bannannyini bizimbe abasabye obutakkiriza batembeeyi kukolera ku mbala zaabwe kuba omutembeeyi ajja kukwatibwa ne nannyini akeedi akwatibwe. Bwe tunaasanga omutembeeyi yenna ng'ali mu maaso g'edduuka lyo oba ng'ali kukolera ku veranda eya shopping mall lyo, tugenda kugala edduuka eryo, tugenda kugala ekizimbe ekyo. Ono agamba nti bano bandiba nga baliko bannabyabufuzi ababawaga n'abawa amagezi okubeewala kuba bajja kubaleka mu matigga. Beegendereze bannabyabufuzi abaagala okubakozesa abatalina kye babawa ng'oggyeko okuba misiriidinga. Ebyo nga biri bityo abaliko obulemu batuzza olukuŋŋaana lwa bannamwoyo ku kitebe kyabwe Bukoto mu Kampala mwe basabidde gavumenti etuukirize ebisuubizo bizeekola kubawa empeereza ey'awamu awatali kusosolwa. Beegattiddwako aba East African Center for Disability Law and Policy ne banja enteekateeka y'olukuŋŋaana lw'abantu abaliko obulemu olw'ensi yonna olugenda okuyindira ennowe mwe bagenda okwogerera ku nsonga z'abaliko obulemu omuli okutyoboola eddembe lyabwe n'okusomoozebwa kubayitamu nga Bumaali Mpindi ssentebe w'ekibiina kya Nudipu bw'annyonnyola. Girimu okusoma okwawamu, okusoma nga tetukuyina muntu n'omu gwe kuleka ebbali, okuwa abantu emirimu nga mubaweera wamu. Bumaali ategeeza nti abaana abaliko obulemu bangi abasomye wabula ne bataweebwa mirimu kati baagala gavumenti ekitunuulira enkaliriza. Waakiri buli kitongole ne kampuni eziri mu ggwanga zibengamu ebifo by'abaliko obulemu 5 ku 10. N'okutuusa olwaleero emirimu egyo gavumenti tennabakola ki? Tennaba kugiteekawo. Abantu abaliko obulemu tebalina mirimu gye bagamba nti waakiri mu ministry oba mu gavumenti ebitundu 5 ku 10 egy'emirimu egiriyo jigenda mu bantu abaliko obulemu. Gavumenti yatusuubiza nti ejja kuyisa etteeka lya inclusive education eriteekwa okutulambika. David Sekayombya ne John Mukera bakusakidde gule lino.